aba kongo okuva ku district wachisonga bakulemedwa amyoka kawo Marion Masagazi kwa sana kuli ambega mo district wachisonga pungu joji na bitongo chitakali nimili abana bagenze makana long muri esimati manyidwa ngaje jatonda agasangiwe bulinga sombwe ngenga kuzo mungere ya mkuu kana mkuu ni kwa na kwa galwe kiyo Bano bagenze makagano kulundula abana abasibalagiwa ku muli yakatale ku mfu era bakubibwa mubota manyaka bomuyita katonda wabwe ne jaja yani ani atonze jaja ani naye gwe mugenda mukelezi abate mugenda mukelezi ate mukanisa ate mu mosque Nina manya. Yeah. Manya kumaga jawa. Aba kungu lutuse makagano nalungu nabaniza bulungi irano ba muuliza abantu babira nabo makagano nina abategeza nti asuza abantu abasuka makumi asatu abana bano bajja nabazadde baabwe oba abana tebali ko mwasirizi bebala bo mulundi guli kakati nyabo abana ni babaleta nga balwadde abalala babaleta emitwe nalalambala kati jaja kuokoze saachi ekitagenda kuno nabana ategeza abakungu nti abantu bano ambagende nga olwadde nakikatiza nti asinga kufuna bwebaddalo buli mwana ajja wanateekwa kuba mulwadde so si abuze mulwadde jaja we yamulese mama we yamulese tata we yamulese enkoko gyoyagala teyagala gyosala teyagala abamu mukuwanga amayenje Aba mune mbagamba buganda tekera okunyenya yemuretera nyenya mutu yemuretera okugwedi nakoleta naramba Choka bakungu bamusebe kubiwandika bimukirizo kwera nabantu abanje wabula naletako iyo itanategeza ibirala abakungu kuva mu ministry chikola cha bantu abagenda yuli bagenda nabyo license bana abajja abawedde ajitwala ne bitabo Bano bongeri na mubuza ku ngeri jasabisa mwa bantu nategeza ewe buli muntu asaba mudini ye ntirama ino kugenda mu kanisa mune mizikiti wadenga kubutamba ibumu basinza musinze sanalongo okwata mudini wa rudi naye abantu kwe baba abanje buli muntu abanezikiriza ye atolo kwa babera wano ngeri ya kalakata abusa Obakiriza ne bava wano ne bagenda ne basabira ke bweru mu nzikiriza zaabwe ez'enjawulo oba wano balina ensaba gye basabamu. Omukatoliki alina omusaayi buli omu yamanyi. Nalongo tunda ayongeddeko n'emisira kino abaana bonna tebaliwo yabazizza dda mu masomero. Kubanga bonna basomesi. Twali n'engula n'ebitabo by'essomero. Abakungu balagidde Nalongo Tunda abalambuzi byakulya mu kifo kino ne jasuza abantu abalambuziza esabo oluzzi omukimu amazzi neko ly'emigaati wano abakungu ade bagenderedde okukwata Nalongo olutuse mukulu ly'emigaati natandika okupakabira emigaati bagiya ne sudi lukakana nga Nalongo bamuleseeyo wakati mukulamula abakungu gye basangidde abaana Nalongo abadde agamba gye batta ku ssomero nga beekwese muno mbaddemu abaana abato kwosa n'abakadde abategeeza nti boona bamanyi era tebalina gye bayinza kudda Songwe wasomye leero ovuddeyo ssaawa mmeka naye nga bwe mwanoonyedde omusambwa naawe jangu nga bw'oli n'akutikkula omugugu ogwo ogwalemedda n'abazungu tonda sibi abakungu ba gavumenti baba gende uwe batwalengayo ku nsozi obunga kuba abayamba nnyo okulabirira abantu wano tonda sabidde abakungu bonna n'abalamiriza ndi bakunzika nga bamwegaseeko waliwo ekyama ekiri awo buli omu kyatamanyi kwesamiza samiza wao ndabyeko nga njasamirira bo obirabyeko mukugera kune masagazi Marioni ategezeza nti wasukulamula kifo kyo era nga bakuddebekenenye balayo obuzibu bwe buva
n'olwekyo netujja ng'ebitongole ebyenjawulo mulimu abyabyobulamu mulimu abakwatagana ku nsonga z'abaana mulimu bakwatagana ne security kubanga waliwo n'ensonga za security tulabe kisa kigenda mu maaso era ne butya bwe tusobola okukisalira amagezi akola emirimu egya bulijjo alina beekeeri gye tulambudde nga mu butuufu nnyonjo nnyo nga n'ekifo kyonna kiyonjo naye ng'asaana kuyambibwa mu nsonga ez'ebyobulamu ebifo bye bibeere inspected bifune ne recommendation. Abudu Muwonge yakusakidde eggulu eno ku lwabukedde TV1.